Balamusiza nnyo mikwano gyaffe abatulaba bulijjo era abakyatulaba era n'abatulaba olunaku luno olwaleero. Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Njagala okubeebaza byonna bye mukola era tubeebaza okubeera nga muwagira obuweereza bwaffe obwa Blessed Family. Nga bulijjo ndi omusumba Mary Akika okuva mu Blessed Family Church. N'olwekyo tubaagala nnyo mwenna abali okumpi n'ewala, tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nate era olunaku lwaleero olunaku lulungi ddala era lunaku lwa mukisa gye tuli. Waliwo obubaka obulungi nate Mukama Katonda waffe bw'atuwadde oba bwampadde okubeera nga mbubatuusaako. N'olwekyo tulina ekigambo wano ekigamba nti omusajja oba omukazi ow'amagezi mazima azimba ennyumba ye ku lwazi. Tujja kulaba azimba ku lwazi n'azimba ku musenyu, kiki ekiddako? N'olwekyo katusabe. Katonda Kitaffe omulungi, tukwebaza olw'ekiseera kino kubanga nate tugenda okufuna ekigambo ekiva ku Nnamulondo yo. N'olwekyo Mwoyo Mutukuvu, tukwaniriza jangu oyogere n'abantu bo. Weebale nnyo Mukama kubanga w'oli olunaku lwaleero nate. Ekigambo kye tulina olunaku lwaleero kiri mu Matayo essuula ya 7. Tugenda kubeera nga tutandikira ku lunyiriri olw'24. Olw'24 lugamba bwe luti nti, buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola, kyaliva afaananyirizibwa n'omusajja ow'amagezi eyazimba enju ye ku lwazi. Enkuba n'etonnya, mukoka n'akulukuta, kibuyaga n'akunta, n'ebikuba enju eyo so n'etegwa, kubanga yazimbibwa ku lwazi. Mukama yebazibwe. Nti naye olw'24 nti naye nti na buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'atabikola, alifaananyirizibwa n'omusajja atalina magezi eyazimba enju ye ku musenyu. Enkuba n'etonnya, mukoka n'akulukuta, kibuyaga n'akunta, n'ebikuba enju eyo n'egwa, n'okugwa kwayo kwali kunene nnyo. Mukama aweebwe ekitiibwa. Wano tulabyewo abantu babiri. Tulabyewo eyazimba ennyumba ye ku lwazi. Enkuba newankubadde yatonnya, newankubadde yakulukuta, newankubadde kibuyaga yakunta, tewali kyagituukako ennyumba eyo. Lwaki tewali kyagituukako? Kubanga yali ezimbiddwa ku lwazi. Tumakimanyi bulungi nti olwazi si ze zino enjazi ze tulaba eza bulijjo, nti kubanga olwazi luno ne bwe ndukoonako terulisobola kuvaawo. Naye waliwo olwazi olusinga enjazi zonna. Olwazi olwo lwenjokerako olunaku lwaleero ye Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Obulamu bwaffe bwe tuba nga tubuzimbidde ddala ku Yesu, nga tubuzimbidde ddala ku ye, mazima tewali kibuyaga ayinza kusuula, tewali mbeera eyinza kukankanya, tewali maanyi ga kizikiza gayinza kukoonako ne gakuwangula. Mukama aweebwe ekitiibwa. Naye tulabye eyazimba ku musenyu, singa oba oliawo nga ompuliriza obanga ondaba olunaku lwaleero naye ng'ennyumba ye wagizimba ku musenyu, njagala kutegeeza bw'obanga wagizimba ku butakkiriza, ku bukakanyavu, ku butagonda, ku butayagala Katonda, njagala kugamba ennyumba yo ebeera ku musenyu. N'olwekyo njagala kutegeeza, okukkiriza kw'okuzimbya ku ki? Ku lwazi oba ku musenyu? Okuyaayaana kw'okuzimbya ku ki? Okwewaayo kw'okusaba kwo obizimbye ku ki? Obizimbye ku lwazi oba obizimbye ku musenyu? Njagala kutegeeza olunaku lwaleero, ddamu amaanyi, weekuŋŋaanye. Bw'obanga wazimba ku musenyu okukkiriza kwo, nga wazimba ku butakkiriza, nga ggwe buli kiseera obeera obuusabuusa, gondera ekigambo kya Katonda, weeweeye eri Katonda, nyweza ekigambo kya Katonda, okukkiriza kw'owulirira ddala nga kugenda buziba eri Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. N'olwekyo mikwano gyange abampuliriza, mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama, era buli Katonda ky'aba mpadde ekyo kye nkuwa. N'olwekyo kitwale nga kya muwendo, kubanga ddala njagala kutegeeza nti kiba kiviiridde ddala ku Nnamulondo ow'ekisa. N'olwekyo tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama. Mukama abatukuumire, abatuweera omukisa, mweyongere okubeera nga muwuliriza
enjiri jatuulira ku mukutu guno nzikiriza nti tegenda bakola bubi naye ejja kweyongera okubeera ng'ebawa omukisa. Tubaagala nnyo Mukama abampeere nnyo omukisa. Sigadde nga ndi omusumba Mary Akika okuva mu Blessed Family Church. Mukama abatukuumire.